Finally, entambi omukyala bamumuwadde era bamaze okutuuka ewaka. Naye ekyebuuzibwa, osuubira ntambi agenda kuyisa atya mwana muwala ono? Nga tumaze okulabira ddala nti ntambi okuva ku lunaku lwe yatandika okutegeka emikolo mpaka ku ssaawa gy'afunye omugole era kati amuli mutaano, tateekangamu yadde olwataano, tateekangamu yadde ekikumi. Ebintu bye byonna bibadde byakupalapalanya, bibadde byakuyiiya, bibadde byakwetega. Bwebibanga ebintu byantambi bibadde byakwetega na kupalapalanya, nga tataddemu yadde olwataano oba ekikumi okuleeta mwana muwala ono entongo ewaka, osuubira ntongo embeera gy'agenda okusisinkana mu maka muno egenda kubeera etya? Ntambi agenda kumalako ne mukyala we oba tagenda kumalako na mukyala we? Kimu kyakubiri nti ntambi tetuganya omukyala bamumuwadde, naye ate gy'amugye basigadde si basanyufu, balindirira bintu bye tumanyi obulungi nti nno tebigenda kujja, oba baagala oba tebaagala. Naye nga tata wa ntongo alaga nti mwetegefu era mumalirivu okubeera ng'alisiivinga ebintu. Bw'abanga omukulu ntongo atuse n'okugaana mukyala w'okumuwa ku mutwalo, n'amulaga nti omutwalo guba gwa taata, tegumwogolwako, tegwogerwako, osuubira nti tata wa ntongo ono bw'anaaba tafunye ebintu tagenda kusituka agende mu maka ga ntambi anoneyo omwana we? Kubanga omukulu ntongo tumulabye ekyamazima nga musajja alabika nti ayagala nnyo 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 ekiyitibwa ssente n'ebintu, kuba atuse n'okusituka mu maka ge agenda alindira ebintu ku kkubo nti tebibula, ebotoka tewaba, asobole okubanga agiragirira bulungi etuuke waka. Naye ekintu kye tumanyidde ddala obulungi nti teri bintu bigenda kujja oba tata wa ntongo ayagala oba tayagala. Kakati wetumbuuliza nti tata wa ntongo okusinziira ku njagala gy'ayagalamu ebintu n'endabika gy'alaze, ddala bw'anaaba talisiiviiza ebintu bino nga tabirabyeko, kiki kyagenda okuzzaako? Agenda kusituka ajje mu maka ga ntambi anoneyo omuwala we, oba agenda kubivaako abimma amazzi? Kubanga essaawa eno emikolo gyo giwedde era omuwala bamututte. Ekitwaziza omuwala nga tebawadde bintu, batidde okuswala ku kyalo. Naye ddala okuswala ku kyalo n'okutunuulira mwana muwala gy'alaga nga ggwe omuzadde oba omukyala omuzadde omwami, kiki kye wandisinze okwagala? Kubanga famire ya ntongo etunudde ng'egamba nti bwe tupate muwala waffe tebamututte, abantu bagenda kutwogerako. Waawo, abantu bagenda kuboogerako. Naye kimanye nti mu buwangwa omwana omuwala bw'afumbirwa ebintu tebiriibwa bazadde bokka, era bw'amala okugenda ebintu bitemwatemwa ab'okukyalo banneyiba ne babaweereza kasukaali, ne babaweereza kasabbuuni. Kuba munnange omwana takuzibwa omu, omwana akuzibwa ekyalo kyonna, buli muntu aba abuulirira, buli muntu aba agunjula mu ngunjula ye. Era ky'ova olaba nti omwana bagamba takuzibwa omu, bw'aba afumbiddwa batemaatema ebintu ng'ovudde ku b'ekika n'ab'ekyalo abali okumpi oba emikwano gy'awaka bagiwakantu. Kati olowooza emikwano bwe ginajja ne gyagala okufuna ku bintu oba bagenda kugigamba batya? Bagenda kugigamba nti munnange ebintu tebyazze, ebintu omwana baamututte ku bbanja oba tebaamututteko? Olowooza bo nga bo famire neegamba etya? Ye ate munnange nga tuze ku sayidi eno eya landiroodi, landiroodi temuntu muzibu nnyo, tasanyusemu yadde n'akamu kulaba nti ntambi awasizza. Golowooza nti landiroodi bw'anaaba amaliriza emikolo gino ne giggwa bulungi, tagenda genda akonkona entambi nga n'omugole akyawunya obugole? Golowooza ki ekigenda okudirira? Waatuukidde ku extent eyomba ng'emikolo giri mu luggya lwe, ng'emikolo giri mu mulyango gwa ntambi, n'alagira ddala nti mu butuufu bandibadde wakiri bafuna gadeni, bandibadde bafuna sente? Olowooza emikolo gino etagenda kujonona? Kimu kyakubiri, senga aze n'asiima era naawe obubaka bwe. Naye jjukira nti senga okuva ewaka mu butuufu naye avuddeyo nga si musanyufu, olw'ensonga nti olubugo lwenga senga munnange eyakola ogw'okutuuza omwana n'amubuulirira n'amulambika alabika nga naye aviiriddemu awo, gw'osuubira nti senga nga senga awerekedde era agenda kuddayo? Ate era essaawa yonna
agenda kusaba transport kubanga omuntu nga ze okuwerekera omukyala ebiseera ebisinga bwabasenga bwabomuko oba omuntu yenna ajjidde ku side ey'omukyala nabeera nga asuzeewo ng'enkya alina okugenda mu buwangwa gwe ng'omuko gw'olina okutola transport amuwerekera okudda gy'avudde ddala nga bw'olaba ntambi bwe kinaatuuka ku senga okudda emabega ne nagawa n'omwana mulenzi Sentongo omulenzi omukulu mu lujja lwa ntolwa Sentongera osubira nti omukulu ono ntambi agenda kubawa akasente kuba ntambi alabika ng'ekyamazima kyakasente akaagala era nga muntu wa kupalapalanya osubira kye kigenda okuddako era bano abajjidde ku mwana muwala Ntongo afumbiddwa wa ntambi kiki kye bagenda okuzza mu maka eri gye bagenda okuddayo okusinziira nga bw'olaba njagala mukwano ogende mu comment sexody oteeseze wamu nange ono nno tulaba Kitengejja kazanyo kakuzanyibwa ba Aromatic Entertainment sikkano nno munange nga weegomba okukalabako ng'obadde tokalabagako ogenda bugenzi wali ku Trust Films n'obeera ng'ate munange okalaba naye nga bw'oba ogenze tewerabira kubeera nti munange osubscribinga so zati nti obuzanyo oba obulaba bulungi ate era nga mu kumaliriza ne wano ku Musenene Wanyana hanojja ne tubeera nga tukubaganya ebirowoozo biki ebibadde mu kazannyo okusinziira nga bw'oba okalabye era ne tumanya nti omuntu wenna wandyetaaze kweyisa otya ng'ogenze ku buko okunona omukyala ye baba bamukuwadde oyina kumweyisizaako otya oyina kumukwata otya byonna tugenda kuba nga tubikubaganyako mpola mpola wano ebirowoozo era ddala otubulire n'otubulira ddala tata wa Ntongo kiki kyagenda okuzzaako oluvannyuma lw'okuba nti essaawa eno nga muwala we yakafuluma amaka asazeewo ayimirire ku kkubo alinde emmotoka y'ebintu ddala bw'eneeba tezze agenda kufundikira atya ye ekyokubiri nti ntambi nga ntambi ekyamazima n'akasente bakamuwoze naye mu kukamuwola ntambi akasente kana ak'omutwalo ke bamuwoze ng'ajjayo omukyala agenda kakwata akaddize nnyiniko oba tagenda kukaddiza nnyiniko gw'osuubira ki kuba ntambi ekyamazima nti musajja mukulupanya musajja muyiiyayiiya musajja mugezi nnyo ku nsonga ya ssente bw'abanga byonna akulupanyizza okuva ku mutwalo gwa taata mpaka ku ssaawa y'okuba nti n'omukyala bamumuwadde era amuvuze amuleese bulungi ewaka batuuse ewaka osuubira ki ekigenda okuddirira jjukira twalabyeko emabega nga n'omukulu ntambi ono abadde n'omukyala oba katumuyite girlfriend atali mwetefutefu kubeera nti abadde eyakyaye entambi olowooza girlfriend tagenda kujja kuba landlord yamaze dda okumubbirako nti ntambi yagenze kuwasa era kati essaawa eno ntambi omukazi amulese naye olowooza nti girlfriend tagenda kukomawo wano mu maka ga ntambi ate naye oba asitula olutalo ye landlord nga landlord bwe bamaliriza okuva mikolo gino ne bayingira ennyumba osuubira landlord tagenda kutandikirawo okubanja kuba ye landlord alaga nti alina ki alina obusungu bungi nnyo ate ayagala ekiyitibwa naye ssente ennyumba zalaga nti teyazizimba kubonaabona teyazizimba kukaaba wabula yazizimba kufunamu ate ng'alagira ddala nti ntambi mutawaanyiza nnyo kaakati nno ndabira ddala okubeera nga landlord agenda kujja abanje nga n'omugole akyaliko okugole ddala gwe olaba otya oteesa otya njagala ogende mu comment section obeere nga oteekamu endowooza yo naye nga mukwano nnyongerwa okukwebaza ennyo okubeera nti mukwano oyimirira gy'oyimiridde osinziira gy'osinzidde n'olaba ka notification ate n'odduka misinde n'ojja wano ku Musenene Wanyana yogi media n'osobola okuwagira ate n'otakomooko ne mu comment section n'oteesa naffe video n'ogilayikinga ate era n'obeera nga osubscribinga gwe nno okola kintu kyamaanyi kubanga oli muwagizi number one oli muwagizi asooka.
kusokera gwomu kubanfudde kyendi nyongera okukujukiza nti mukwano Climax afuse Climax era nga ku Easter Monday agenda kubeera wali ku Jogis Bulenga emabega wakatale k'okumwenda Bulenga atenga munange n'ensobeddwa ate yagenda kubeera eri Masaka ku Maria Zifulo tewerabira kugenda ate munange nolaba abaana ba Aromatic Entertainment bakafuluba okukuzanyira emizannyo ku stage so nga ate munange nawe wenna eyandyetaze omuntu nga oyagala kwogerwa ku mukolo oyina omukolo oyina mbaga kwanjula pate buli mukolo gwonna gwawulira nti gwandyetazeemu aboogezi funa bufunyi kwezo enamba hazolaba waggulu awo ate nobera nga weefunira aboogezi abo ku mikolo.